Abaawabirwa kuliko Rashid Sekoja, Sekitoleko Yasini, Maiga Ronald, Olivia Lutaya, Kakoza Muidini, Nyombi Rashid Nabalala, nga bavunanibwa omusango gw'okusangibwa n'ebbomu enkolerere, nga bano bakwatwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mu mwezi ogw'okutaano omwaka 2021, nga mu kiseera kino bakamala emyaka ebiri mu nkomyo. Lieutenant Gift Mubehamwe okuva ku ludda oluwaabi yasoose okutegeeza kkooti ng'omujulizi abadde aleetebwa okulumiriza bannasatu mu ababiri mu musango guno bw'atasobodde kujja. It's my prayer that you disregard that prayer that this court has not had the option to try the accused persons. Munnamateeka w'abaawabirwa George Musi alaze obutali bumativu eri oludda oluwaabi lw'agamba nti kye lwabategeezezza mu butongole ng'abantu bwe baleetebwa mu kkooti. Asabye emisango egitali gy'abajaasi gizibwe mu kkooti eza bulijjo. Tulina ensala ya kkooti tafuta ssemateeka nga yagaana kkooti zino ez'abajaasi okuddamu okuwuliriza emisango egirimu abantu abatali bajaasi, era kkooti n'ebalagira emisango gino gyonna gyonna egiri eno bagitwale mu kkooti ziri eza bulijjo. Kyokka kkooti etegeezezza nga bano we baajulira mu nsonga eno nga bakugenda maaso n'okuwulira omusango guno. Nga kkooti egenda maaso, abamu ku basibe bano okuli Muidin Kakooza bawanise emikono okubako bye bategeeza ssentebe Brigadier Freeman Mugabe. Kakooza ng'ali ku kibonerezo eky'okuyisa mu kkooti emu olugaayo bwe yayagala abuuke mu kaduuku lwa Lumbe. Ssentebe yaliko guti gye buvuddeko atandise okwogera ebisongovu nga bwe balangibwa obwemage, era nti mu kifo eky'okubawuuba mu kkooti entakera baweebwe ebibonerezo bamanyirirwe. Tukooye tuzunza w'otutwala w'otuzza, tusaba batusalire tukole obusibe bwe tumanyi nti twazibwa. Tukooye okututwala w'otutuzza, Tukooye twagala batusalire obusibe obumanyikiddwa tumanyi nti tukola bubbe. Abasirikale ba military police n'abamakomera bawaliriziddwa okufulumya abasibe bano mu kaguli ku mpaka. Kyokka nga wayise akaseera bakomezeddwawo era ssentebe Mugabe n'agenda maaso n'okuwulira omusango guno nga gwakuddamu nga 2021 omwezi ogw'okubiri omwaka guno. Kubanga kati wano abantu bawezezza ebbanga, abamu baabaddemu actually more than 2 years mukomera nga tebawozesebwa kubanga obujulizi tebuliyo. So tujagenda maaso n'okudimandinga nti abantu baffe bateebwe. Baba balina omusango gwe bakoze babasalire bamanye tugenda kukola obusibe bwenkana wano babukole babumale. Judith Nalugwa yakusakidde kulire lino.